obudde bugenze okuwungeera ng'embuto esindogoma wabweru w'olubiri okumpi ne wankaaki ng'abantu ba Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II beetegekera okujaguza olw'emyaka 29 kasookedde beenaatula ku nnamulondo ya bajjajjaabo okulamula Obuganda. Emikolo gy'ebijjukizo gya kubeera mu lubiri lw'empologoma emmengo. Ekifo awagenda okubeera ebijaguzo we buzibidde nga kimaze okuyoyotebwa nga kati ekirindiriddwa be bantu ba Kabaka abayitiddwa okwetaba ku bijaguzo bino. Naye kaakati tusigadde kubanga ekiwu kumpi kigenda kuggwa, engalo zigenda kuvaako, ate tuteekayo weema era ekitundu kyonna kino kibuguma. Abantu ba Ssaabasajja batuuse baakedde na wancha. Ekiwu Ssaabasajja Kabaka mwanaatula nakyaba kivunaanyizibwako bakola butaweera okukiyoyota okulaba nga kiweesa empala bw'ekitiibwa. Abankerettanyi bo basuze bakola batandika wiiki eri okuzimba ekiwu era kaakati olunaku olwaleero Ziwedde era kigenda kuggwa. Tweera bwezi dda kuttaanya ebintu ebigenda okubeera enkya nga Ssaabasajja atuuka wano. Naye ng'essanyu n'ebbugumu lingi nnyo mu lubiri lyatandise dda era nga bwe twogera tugenda kusula wano era ebbugumu ligenda kubeera ly'amaanyi n'engoma zigenda kusula nga zivuga. Okuviira ddala ku makya abantu ba Kabaka okuva mu magombola ag'enjawulo bakiika embuga n'ebirabo Ssaabasajja Kabaka by'anaasiima bifuuka amakula. Mubaleese ebirabo mubaddemu n'abaami tubeena Kibuye nga be bakolera mu katale ka Ssaabasajja Kabaka ak'Ekibuye era bino bibatikkuddwa omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda era ssentebe w'enteekateeka z'emikolo w'ekitiibwa Patrick Luwagga Mugumbule. Ayi Ssaabasajja, tusiima olw'okuba nti watuwa akatale kaffe mwe tukolera era olwaleero tukiyise embuga nga tuleese ebirabo. Ayi Ssaabasajja, bitwagala osiime gafuuka amakula. Oweekitiibwa Mugumbule ajjukizza abantu ba Kabaka bonna abayitiddwa okwetaba ku bijaguzo bino okukwata obudde wamu n'okugoberera ebiragiro byonna ebyabaweereddwa okulaba nti emikolo gitambula bukwakko. Okusooka kwa byonna muteeka okwambala obukookolo, ekyo kyo kya tteeka, n'olwekyo twagala mujje naye mukwate obudde kubanga buli kwaweereza okuyitibwa yalagingiriddwa engeri essaawa z'alina okutuuka. Bategeezezza nti Ssaabasajja ayinza okutuuka essaawa 6 naye ate tolinda Ssaabasajja kutuuka kubanga akusanga wakkalidde dda. Amasimu twabasabye temujja gakozesa munda, n'olwekyo bw'oba olina essimu yo gireke mu mmotoka oyingire nga togirina, oleme kutaataaganyizibwa kubanga bw'ona oba ogirina tebajja kukkiriza kuyingira nayo munda. Omwami wa Kabaka amulamulirako essaza kya Ddondo Kaggo Agnes Nakibirige era avunaanyizibwa ku birabo bya Kabaka akowodde abantu ba Buganda yonna gye bali okwongera okunyweza enkola ey'obumu wamu n'okubeera abawuliza erinna mulondo. Tweyanzanyo tweyanzeege. Ayi Ssaabasajja, tukwebaza otukulembera obulungi, tukwagaliza obulamu obulungi nnyo tetwagala kantu konna kukwatako. Abamu ku bali mu nteekateeka z'emikolo gy'enkya basabye abantu ba Kabaka abataasobole kwetaba ku mikolo gino mbuliwo babeere ku terefayina basobole okujaguliza awamu n'empalabwa. Tubasaba enkya bookeera okusaba malirizo dde ku terefayina olengere omukolo. Tetwogerera nga tuli wano olugo lw'ente luwedde lw'otulugyeko engalo era nga twebaza nnyo kangaawo omulangira Ronald Mulondo bulemeezi wano ente yatuuse dda mugiraba wali. Tukwebaza ibeene olw'okutukulembera obulungi, tusaba Katonda akuwa obulamu obulungi. Ronald Kitanda, BBS Terefayina, Ageesigika. Wewa okulwanyisa endwadde eyakiri yatabaala mu Kenenya mu bizinga gwe mulamu ogwalondeddwa.